Muzeeyi era neero ovuddeyo ewaka badde enjiji eyo nzayinza okulaba muzeeyi oli otya taata gye tuli bwe tutyo mpola mpola muzeeyi muzeeyi kubanga yemmaze nga sijjawo nze maliyawo tonnoonya nako nze munnange nakukoowa kubanga ekyakunkooyesa kye kino natuuka ku kibanja nga watunda owulira obula mukama katonda wange abantu nga bayina ebigambo muzeeyi ani agemu natunda wagamba watunda muzeeyi osaliddewo ddala okuwuliriza ebigambo by'abantu b'ekyalo muzeeyi nze situndanga ku kibanja nga ntandika ntya muzeeyi sisobola muzeeyi n'ebigere bino byolaba nze ndeebuuka na lwa kibanja ekyo muzeeyi ekibanja kindeebuukanyizza ogamba natunda naye muzeeyi situndanga ku kibanja muzeeyi nga nduuka nfuna omusajja w'okukiribedda kuno bulooka yali anoonya wantu wakulimira namugamba nedda ninayo akabanja kange eyo mukyalo muzeeyi keyamba yampako obusente butini nnyo nanga nti nendala agenda zimmalayo mu bbanga ttono era yabadde akikolerako ebbanga lyonna gye byaggwera nga nkimanya luvannyuma nti ekibanja yakizza dda mu mannya ge muzeeyi omusajja ekibanja yakinzibako ekikubbako atya muzeeyi twabalagana nusu 800 yampako obusente butono nnyo nalwensembayo mubanja yankuba bubi nnyo nze muzeeyi nkyanyigana biwundu kati kyeyakola ngaddira egyali 800 ng'endagaano ayongerako 0 nga bufuuka obukadde 8 mbunze namuguzaawo obukadde 8 nga n'endagaano bagikyusa era byonna biraga mbu namuguzaawo muzeeyi omusajja yanzibe kale nakuweererera ki sente zange ezo zonna wali tosobola kusoma ndagaano gy'okoze na musajja ebintu byonna byali bituufu naye nga bw'omanya abagezigezi tebaggwa Kampala omusajja yanziba amagezi n'atuuka n'okunkuba nze gwondaba mbadde wansi nga nnyiga biwundu nga yammenyamenya nzeeyi ndi mu bizibu byereere kyasobola kwogera nga musajja zonsobedde naawe nsanyusa okusisinkana ssebo muli muti eyo obulamu tuli bulungi banga ddene wali n'akasimu bannaayo wabula ddyo bbanga ddene muko wange okuba kasimu owaayo naffe tubayeeyo mpola mpola kojja ate ono tumuyita tutya ono no bebi wange mama bebi ono sawa yona yatusubira ka bebi kati ate Rachel jali ewaka ate kali akaali akatono akawanvu gamba ka Vivian akondudde okawoleza wasula eyo kale kakalinya n'ennyonyi okuwa kyeyo abakazi basatu maama gw'abakazi obatabaala mu butabaazi bwotyo Kapito waliwo ofunye ku ssente olinjulira ebenze bye naggaana ebintu by'okubanga ntambula naawe notandika okunyumya bukazi bwo nze ngamba oba oli musiru nkubira eddadi ebintu by'okumpisaamu amaaso kati maaso kyawo genkuyisizaamu bw'oli okwogera bakazi bo bw'obanjula waki tewaleesa akapande n'ojja ng'obonga ne baba kusomako busomi oyo tagenda olyose noogera ku kintu kya sente zo naatera okuzifuna kubanga ndowooza mbuzayo ndowooza nga ssaawa oba lunaku wabeewo ekigenda ku akawunti wa ate oyagala byogera
omumwa guno naye kapito tosirika omumwa guno kiki ekigenda maaso nababategeera ayogera nnyo bibadde binsimatuse kaakali tugenda kukola tutya muzeeyi era tewakyali kyakukola oli yanziba obwongo yammaliriza muzeeyi nakkiriza omusajja yanzibira ddala misana ttuku tewakyali kyakukola muzeeyi n'ebigere bino byolaba mbadde nva wali ku kiriniki ndawo baba nampayo ku bbaluwa ŋŋende ku poliisi muwaabireko kasa munange nakuwa ekibanja nali nkunakuwa nga kikyo munaye tonneegaana kiri ekisigaddewo n'amalaalo kyabaana balala kyabatoobo muzeeyi munaye ngero omuzadde bw'ateerabira mwana we mu butuufu binnyinza obusente bwonna bwe mbadde nabwo mbwejjanjabisiza ne bunzigwako kyokka n'emisango ku poliisi gyetaaga ssente era nga muzeeyi mbadde nzize munnange waakiri onnyambeyo ne ku ssente nsobola okulaba nga nnunula ekibanja ekyo omusajja ono waakiri asibwe aligenda okudda nga waakiri nkikomezzaawo mu mikono gyange gwe mugabo gwe wagufuna guwagula gajalira munaye muzeeyi munaye nze maliyawo tonvaamu mu bizibu byentuddemu bino muzeeyi ate we wandinnyambidde tonnejjaako nkunnyonnyodde amazima munnange bannange nze sirina ssente ekibanja kata watunda kikyo nali nkikuwadde nga nkikuweredde ddala muzeeyi naakugamba emirundi emeka saatunda baani ababikugamba byokkiriza nze mwana wo nze gw'oba owulira obulumi buno bwonna wendimu kanzo ze ssente ze baakuwa wampaako ndyoke nkwate ssente zange nzikuwe nzaako nze sirina ssente muzeeyi buli obw'okupangisa naye bwali busente butono bubwo omusajja teyabumala nabyo najja mu bisago muzeeyi ku by'obugagga by'olina muzeeyi ku mwana wo gw'olaba akaaba amaziga bw'ati waakiri obuyumba bw'abalasita buli bwe tubukuba ebbeeyi waakiri n'osobola okunnyamba muzeeyi obwo obuyumba tobwogererako ddala buviireko ddala mwenzija sukaali mwenzija omunnyo mwenzija buli kamu owulidde si kyalina ssente zenkwongera muzeeyi munnaye tonvaamu muzeeyi munnaye gwe kati gwensigaza alina okunnyamba muzeeyi kati kyogamba onnyimidde ddala togenda kumpa sirina kyengenda kuwa nenkumala kati nze tokyammanyi nga mwana wo nkumanyi kaakati muzeeyi nakimanyirawo kino era nzize nkulaba ng'olinga akwenyakwenya obukwenyakwenya kitegeeza tonjagalanga nako wadde omulundi n'ogumu abaana bo bonjuliza b'oyagala nze sikyali mwana wo Mariya onneegaanye singa saakwagala nankuwa ekibanja ekyo kyonna kaakati nga bw'onganye okumpa eby'obugagga ebyo kanzunge n'ensi mukama yalimanya gye nkoma nkulekedde ebyana byo nyaabula begenda tula mwanyinazi bannange kanso ate ono mumulese bweru abagenyi bwe bajja lwaki tobayinga kanso nga bannange olyose n'okomawo kanso essanyu lyempulirako obuwulizi kanso tosobola nakikiri maama nnyabo kanso olyo obwedda ndi wano bwe neebuuza kanso bannange oba akomawo ddi naye naawe nga tolabikako kiki bannange kanso simanyi nakyakukolera nze bannange essanyu lyendiko obubeezi tosobola nakikkiriza oba nkukolere ki kanso n'otukisa bw'otyo bane kanso oli muzibu nnyo n'otukweka ekyama nalukenge ate buzibu ki nze essanyu nina ppitirivu nalukenge naye kanso njagala ombulire nze nakola ki mu bulamu bw'ensi muno okuntuusako kiwatuuse okuntuusaako nakusobyako nakuvumako okutuuka onkola ekintu ekyo kyewankola lwaki era kati kanso obuzibu ki bwakoze ate gwe sirika tojja kunsirisa ku bbanga lyonna lyonna lyembaddewo naawe tetuyombangako tetukolanga ki buli kyoŋŋamba kyenkola naye n'onkola ekyo okinkola otya totidde nakuswala tulina abagenyi naye ate oyomba oyo si mugenyi nze wonna bagobye edda mu nnyumba kakkanako wansi okutula ntula naye njagala ombuulira okuva n'olwaleero oyo yaani gy'oli kive mu kamwako muganda wuno ojja mumanya
Kati kanso njagala twogere. Oyo yaani ku lulwo? Aliwo ono nnyabo gwani? Nze Jessica. Agambye Jessica. Kati we weewunza kyogamba mubuuza nti tomanyira tomulabangako mu bulamu bwo. Bannange kanso tongamba nti ono tomutegeera. Ate mumanyi? Bannange nfudde. Nnyabo gw'omanyi? Nnyabo tomumanyi ono? Bandagiridde bulagirizi wano. Bakulagidde naye ono omumanyi tomumanyi? Badde nnoonya Richard ne bandagirira nkwata bulungi madam. Ati ono Richard tomumanyi mwetegereze. Mwetegereze wuuyo si yeeyisi gwe nnoonya. Anyway, ebbala yonna gikola dda naye nakulinda saakulabako. Ekimaaso nalwe nakulinda saakulaba. Robert, toyogera ku bimaaso. Toyogera ku bimaaso nze saagala bintu ebyo byakunkunamira. Eyo byakunamira n'ofuna ebisiraani. Nze bye byokunkunamira. Era y'ensonga lwaki ne Nanduutu namugamba kwambala biwanvu. Nze bye byokunkunamira nabigaana. Seetaaga. Saagala kimaaso. Saagala. Kale anyway, mujjanga ne mutwamu ku garden nayo weeri at least. Awo mpozi tusobola okujja naye ekimansulo. Tokwatagana nakyo. Ntayi. Ekikoogeza ekyo bwavu naye tofaayo ojja kufuna ku ssente ojja kubomboya naggambye dda. Kati muddako. Tubadde tugendayo okulaba ku maama. Senga taliiyo nammwe. Senga tuli eno naffe twali waffe waka. Ndowooza olaba obwedda kye nkugamba. Ennaku zino alabira mama Baby gw'abeerako. Mazima. Ali wakagendamu myezi ng'ebiri ndowooza oba gumu. Olwaffe naffe tukyetetenkanya kukola ki olugendemu naye kale mwongeremu amaanyi. Era tugezaako. Kati engeri gy'ataliyo tuyite wali. Tuddire eddala eno. Tuddire eddala eno. Kale anyway tomuddamu kubulawo mutyo nammwe muyunkubyanga kasimu ne tunyumyamu wenkolera mumanyo ne mujja ne mukyala ekitege nembawaye ku ssente ezobuzibu bwange oyogedde ekya ssente. Nze saagala kutambula nawe ntandika okwesomasoma toyina ssente z'olina. Olaba nkusaba enkoko n'ekuleba ogenda liisa bano olaba ono munene ate alya pipa ya mmere leero kanoono nkawaashi. kitwetagisa nawe okwogera ebyo byonna byonna kuki onswazanga buswaza naawe ate nkuswaziza waki kye njogedde ekifo toyina ssente. Oma Omanye ensonga z'omumaka. tosaayo Tukirire. naffe tukirire eddala lumu awo nolowooza Ate nkuswaziza kiki kye njogedde ekifo. Ensonga bwezityo bwe ziri. Ono si Richard bada gonoonya. Kino malira obudde kati obwedda tomanyi na Richard gonoonya. Linda kalabika bamulagidde bulagidde. Gomanye ebisala byatubonyaabonyereza wano mbw anoonya Richard. Banna kino ekikazi. Naye kolaba obuubuuka nnyo. Nalukenge natuka n'okunzijayo ekiso okunfumita olw'okubeera ggwe. Sinze namugambye ajjeyo ekiso. Ebyo bibaawo abantu babulanga bulijjo. Era n'ebino ebiwala bya nnaku zino. Togamba gwe tebakulagirira nkono obula. Nze n'omwana namukebedde nga ndaba si waffe. Kana kaddugavu kalinga nziizi. Ate gwe yakebedde obugerese nga wawano. Nnyabo situka. Nga bankumye wano okufa. Omwana wa Richard. Mbuwo. N'ensanyuka bitya. Kyokka mulabe bw'amokola amaaso. Kikugwanidde. Situka. Togamba gwe tobulanga. Situka totumalira budde situka. Situka naye nkwata bulungi nawe oli mukazi. Nja kutema oluyi situka. Amuleka amala okunywa kacaayi. Bannaye ekyo kituufu omuntu yenna ewaka tewaba kkubo. Maama nga ogenda kuliira wa wano. Wano ewaffe wano. Situka. Wano si wa Richard. Genda. Genda. Todanga. Ate nyinza naawe okujja n'enkukubirawo. Nali ose nesikugulira kirebe kyonna kijja kizungu. Omukyala muyamba oli mukulembeze omukyala agenda. Mundeke gwe yogera naye. Obwedda ano gw'otijja koolabe anakulikayo ddiya. Komyewo naye ebintu byamwe bitama. Kali wajjiddeyo abantu akambe ki. Naye gwomanyi obusungu bwe nadde nabo. Nga manyi okeera ntya n'okikola n'ozaala omwana omuleete wano ewaka. N'ogenda ebweru. Naye totuleeterako kasasirowo. Kale ssebo tewali buzibu.
Kati mba n'ekyokusalawo mukama wange. Sina kyakukola la kuba kale ekirungi kyonkoledde kubanga akasente okatuddiza tufune walala. Yes. Kale sawa bera bulungi. Baby amanye ekiriwo. Kikyate. Nanyini nnyumba eno yagitunze. Tewekanga ge mazima. Kati tugenda kukola tutya baby. Ate nga twakamala okusasulawo. Ekyenjawulo kyakozeeyo ekirungi. Zo ssente zonna ze twamuwa azituddiza. Tunoonye walala. Okay. Kyenyezeemu okubanga tubaye twakafunawo. Ate naŋŋamba bw'atyo yandibadde osanga yakiina dda mu ndowooza ky'ottundawo teyanditupangisiza. Ekirungi kasita azituwadde. Okiraba? Abalala kugoba mu nnyumba ye nga n'akasente takakuddiza mwana. Naye kyennumya alabika yalina pulaani mu kusooka nga ayagala ottundawo. Teyanditupangisiza kyennumya kituyisiza kale bubi. Kati bino bintu bya kunoonya nnyumba ndala aba bulooka ezo zonna ssente. Baby olaba. Ekya bulooka mwana tokyeraliikirira. Kubanga kati nze naliko bulooka. Mu bye wali oŋŋambye bye wali okoze nga tokiŋŋamba. Just twabeeranga mu zikavo kitegeera. Kati ogwo omulimu ŋŋenda kugukola. Kati ate ekirungi kati gwe sigenda kuseera. Kishutegeeza. Anti kakati obadde ogenda kunoonya bulooka omuwa amajja. Si we kiri? Ekyo bwe kiri. Kati nze sigenda kuseera. Pasente genda kuba wansi nnyo. Kati nze ne bw'onompayo ekyajjo ekyebiri. Nja kukola. Kati ennyumba bw'omala oginoonya n'ogifuna. Bwe ngisasula gwe togenda gibeera muli okonsaba essente. Pozaawo naye olaba bebe. Kale, dizelo. Badde manyi mbankoze akalimu naye muno kale bwe kibawo ekito tukireke. Bebe konsobedde na buli ddakiika buli kimu oyagala kiryako. Enkoko ogiridde. Goliro zizo nazo ziride. Kati uyo oli ku juice. Mama buli kimu nagenda okirya. Omwana yabyagala. Mwana kina wayo y'ebintu webityo. Senezo zono zimaze olya kino. Ngenda gamba tato nangira ebyokulya. Guyagala nze nkole kyenange kinsukkulumyeko. Omwana nayo ya buli kimu kino na kino. Noyo ate ebintu byoyeza kumu ova ku kino kwata ku kino ova ku kino kwata ku kino. Ate obyagalirawo. Mwana kyoyo naawe. Ate Robert nkulabo jirira. Ne ku kino kankubire taata. Robert tonda birira. Ndi mu lugoye lumu kuva we najjo linga yagala nzire yewaka. Nze yagambo gire mu lugoye lumu. Ngulira olugoye olulala. Kati ate wulira. Gwe bagambe na sentence. Wano wedda mukubo tujje weesomera ku bali betusanze nga bw'olina ssente ogenda bayita oba we ssente ziriwa. Wezo zogendo baako oba janzo ngulira olugoye n'enviiri zange zeetaaga okusiba. Rebecca nze ebintu byokola bintamye binkeese sikyakusobola. Endya gy'olyamu si ya buntu bulamu. Buli kimu oyoyeza kumu. Kati uyo oyagala nkugulira engoye tokomye okwo. Uyo oyagala simanyiza nviiri. Nze naawe kusobola. Nga waki tonsobola? Robert onjagala oba tonjagala? Byombi. Ate byombi nedda asa tezibeerangako zombi. Kuba buli kyenkola okomplaininga, bwe ndyako okomplaininga, bwe nkusabako akantu okomplaininga kiki? Nga mukazi oyo omusibisa enviiri. Ate wulira. Ekyo kiri ekinyingi kyenjogirako. Gwani ani yagana okujja nga tolina ngoye? Robert kankubire taata, mugambe nti tonjagala. Just otya ye. Buli wenjogera ku linnya lye ng'okola, naye biba bya mpaka. Ebintu pulesa gwe gyontegako ye nnyingi. Okiwulira? Gwe buli ddakiika taata kankubuze we nali nkwana daddi we yaliyo, taata we yaliyo. Wanatu wali onkwana wali weegonzagonza ne kati buli wentambula guno Robert mukyala wa Robert. Wuno ate olina omuwanvu, olina omunene. Banga bambalidde bakazi. Ate baabo abakazi bange ebitebikwatako. Gwe nali nkukwa yema kankubuze. Nali nkukwana namala kwebuza ku taata oba ku daddi wo. Nanti wali weegonza. Naye neegonza nfune kyenjagala. Kati kankubire taata mugambe nti bwe wali onkwana wali oyagala bibyo naye nga tonjagala. Nze nali neetaasa bwetaasa nze saamanya nti na bino bigenda kubeera. Mwana wani gwe weetaasizaako. Eka tekiwedde. Tukana amazzi gannyogoga. Ate kakati obadde oyagala kunaaba gooja. Oliko ekizibu.
nawe senga kati kwenkumaliriza kiwedde tewakyali muntu yenna asobola kukwatako nze namusoka esiremererwa ebyange bikola eddagala balina abisa mazzi ganyuguga aho ebikola obulungi ate nolwakuba nakozeemu ensobi emu nandisimye nenkuteera na mu luleeba negasula bweru luleeba byebiki bino bintu bya buwangwa osima ekinnya n'oteekamu endagala z'empombo n'oyengeramu eddagala ne lisula ebweru kati ku makya n'okeera n'olinaaba lwe bayita oluleeba nesenga amazzi gano gookedde okunnaaza ku makya kuno gonna empewo enfuuwa nebimala tebikola ki Lobina tonneesiga nze sengawo namusoke nze nkola ebintu nebitakola namusoke byakoze dda era kati ebyo biwedde kati olaba lino eddagala limaze okunaaza nkwambuluddeko ebisiraani byonna nkwambuluddeko eddogo lyonna gwe komaze okunaaba tokyaliko ddogo tokyaliko lutwe tokyaliko kisiraani tekyalina kuwunyamu tosobola kunaaba kambula n'osigala ng'oli kyekimu era olaba mwana wange n'omudibo gukuweddeko era kati ku mulimu gy'okolera banno bokola nabo bagenda tandika okwewuunya kubanga bakama abo buli kimu bagenda kubanga bakitunuuliza gwe bongeza ssente gwe batume ewantu ewalungi buli kimu kati bino ate ebyabasajja ebyo baba ogenda kwezesa lweyo kubanga bo ogenda kutandika kwera bwezi ogenda kweroboza bwabaawo ababadde bakukwanako nga bali awo tebanategereka bulungi tebanasalawo kati bagenda kutandika okubeera siriyasi toli muzajja mwangu bannaye naye nyamangu ekyo ngenda kukikola okitegeera era nze mbadde ngamba engeri gye tugenda ababiri mulo tugende tusooke tugirabe bwe tugirabira wonna tusasule olina woomanyi tugende tunoonya nti tugenda babiri tobadde awo tugende babiri nange ensiime ekyo kijja bba kikola kale tugende kati kuba oli ajja kujja ize tugende bannaye singa mukama atuyamba ntufuna mangu ennyumba yangu oyambale engatto tugende niyo omusajja agende okujja mu nnyumba twafunye tuvawo sibawo tugende naye bino ebintu birumya omutwe tugende mukwano nekakati kakati ate tugenda naye sente siziraba mulo sente omusajja akayisindika ziri kuno ku ssimu naye ate olaba bebe ekyaddala kiri ntugenda naye nze enjala ennuma mulo kati kikyoteesa kati kati tugenda kukola tuti naye gwe tobaamu na sente zizo yadde 10 gwe buli kadde oba osebereza mu nze mami byaŋŋoma obimanyi naawe byaŋŋoma nze kati sente nange tugenda nze ndya emmere g'olya kakomanda ate ka 1000 akakomando nako nja kuyita naye kyangu nteera ate ekyokunywa mwana tolinamu yadde nusu 5 mu nsawo eyo osobola kwegulira akananansi sibwaki ommenya yakyo obimanyi muziki tugende ne bannange naye Lobina nkukakasa tolonda omusajja omwavu era we bajja soko mubuuze oyina ki mube weeroboza teweerobozaamu akasajja akaavu loboza abasajja abayina ssente abayina ku mmotoka bw'aba talina kaalina totawaana kuleeta ate babuulire nti senga wange yabikolako senga kati kakaavu kanaaba kanoonya ki ng'onnaziza bino byogamba anti bwonna buyinza okujjira omwo lina eddagala ligenda kuleeta bonna kati gwe okweroboza kuko kyovala nkugambye funa lweyo bw'aba talina bya bugagga oyo ng'ogoba naye nno senga ebintu byonno naawe ate byange ate ogambye mumugiramu n'abaavu zinadde sibimanyi ebyo Lobina kyenjogera kyotategeera nkugambye bwe tukola eddagala ekirungi kijja ne kijja n'ebirala ate Lobina musajja mukakase ng'omufunye nti ensonga zo senga awonze nazikozeeko naawe obuzibu bwenkoze Lobina buli bumu neerabidde okuteekeramu akantu kujjamu obukodo oba akadagala kange akaate nkeerabidde ntya kuba Lobina oli mukodo tontegeera nti nze sengaawo
obusente obukwatirira obubalirabalirako eno ebbali tosobola kweyiyiza nogaa nti senga wange kamusindikire mmala kusaba kati ate nnyinza okukukolera nga bwe nkoze emikolo gino n'ogenda n'ofuna n'onneerabira senga naye tosiima busiimi nkuwa naye tosiima mukazi gwe bannaye era kadagala kange kabuze tugendeze n'empewo nja kayiiya wakiri siikakuteere mu byokulya bino olina okugiguukulimbana kati gwe wali tobyagala bagambe gwe yali ati wali naawe otamiti byangwako obugwe mbe bigezaako okutunywa ekintu kyenkulaga kiri wanze nga sikiraba nkulengesa mu future mu maaso eba okyali mwana muto nange ndi mwana muto sinaba kukula nnyo kiri awo okiwulira simbadde nteesa bebiraba obuto tulugjemu ogambye eki tulugjemu tweseetinga tuddemu tukolemu olwo tunakola ebirala mu maaso kasita byangu Robert ogambye buto tulugjemu Robert kankubye tata mugambi ogambye kino buto tulugjemu leka naawe ate ogamba waaki gwata kimanyi kino oluto tebalugjamu okulugjamu kibi oyagala nfe nedda ebyo jasa baba bakoze mistake bebya ogenda kaddiwa amabeere gagwewe n'osenyuke tolaba nti onyirira ogenda kukaddiwa nze nkubuulira olabye nkifunyemu obuzibu ebintu bino bya bbeeyi abaana beetaaga engoye beetaaga okusoma beetaaga kirabayo ate nze sirina ssente kati taata wange ali eri yeesunga muzzukulu ng'oli wano nga mazijjemu olubuto ngenda mugamba nti ekyo kyangu nnyo bebe tumugambe olubuto lwavuddemu kati ekyangu kankubire simu daddi oyogere naye beeka nawe mbanga mmanyi nti nkunnyonnyodde otegedde naye nonzizaayo emabega gwe tolaba tunulako mu maaso basajja banno bali eyo omuwala bwamugamba nti ali lubuto asanyuka babakolera baby shower basanyuka oli naakulaga nga asanyusa akijje ku ntobo ya mutima gwe naye gwe kuva nagamba nti ndi lubuto tolina kye wali okoze ebyokulya nkukakabikake mbisaba leero mbifuna nca kwegamba Robert nze onnemye okutegeera obeera ku kyalo kuno weepankapanka nina sente ziriwo bado sobola labirira lubuto kale tetuganye naye yawula olubuto olwali olw'okwetaasa n'olubuto oli nga lufunye alwagala byanjawulo mwana wani gwe wali weetaasizaako nze wetoddamu kubiŋŋamba wanfunisa lubuto okuzaalira era we waleeta olubuto kitegeeza wali okuze kati ndabirira bulungi ate bw'ononnemerako kijja kumpaliriza okukubira taata wange tumugambe omusajja yanfunisa olubuto tali wiringi ddulabirira lwaki buli nsonga zaffe oyagala ziyingizaamu taatawo kiki kwokolera Robert kwokolera nze tonjagala tugende waka nange nejwisa awedde